Zabbuli ey'omwenda. Naakutenderezanga, Ayi Mukama, n'omutima gwange gwonna, naayolesanga ebikolwa byo eby'ekitalo byonna. Naasanyukanga era naajagulizanga mu ggwe. Naayimbanga nga ntendereza erinnya lyo, Ayi Mukama Ali Waggulu Ennyo. Abalabe bange bazzeeyo emabega, beesittadde ne bazikiririra mu maaso go. Kubanga owagidde ebiŋŋwanira n'ensonga zange, era otudde ku ntebe yo ey'obwakabaka n'osala omusango mu bwenkanya. Waboggolera amawanga n'ozikiriza ababi, erinnya lyabwe n'olisangulirawo ddala emirembe n'emirembe. Abalabe obamaliddewo ddala, n'ebibuga byabwe obizikirizza, era tewali aliddayo kubijjukira. Naye Mukama afuga emirembe gyonna, era ataddewo entebe ye ey'okusalirako emisango. Aliramula ensi mu butuukirivu, era alisalira abantu bonna emisango mu bwenkanya. Mukama kye kiddukiro ky'abo abanyigirizibwa, era kye kigo kyabwe mu biseera eby'akabi. Abo abamanyi erinnya lyo, Ayi Mukama, banaakwesiganga, kubanga abakunoonya tobaleka bokka. Muyimbe okutendereza Mukama atudde ku ntebe ey'obwakabaka mu Sayuuni. Mutegeeze amawanga gonna by'akoze. Ajjukira n'awoolera eggwanga, era assaayo omwoyo eri abo abanyigirizibwa. Onsaasire, Ayi Mukama, otunuulire abalabe bange abanjigganya, onzigye ku miryango gy'okufa. Ndyoke nkutenderezenga mu lwatu, mu miryango gy'Omuwala wa Sayuuni, era njagulizenga mu bulokozi bwo. Abantu mu mawanga bagudde mu binnya bye baasima, era n'emitego gyabwe gimasuse ne gibakwasa. Mukama yeeraze nga bw'asala emisango egy'ensonga. Omubi akwatiddwa mu mutego gw'emikono gye. Ababi balisuulibwa emagombe. Ebyo gye bituuka ku mawanga gonna ageerabira Katonda. Kubanga abali mu kwetaaga tebalyerabirwa ennaku zonna, era n'ababonyaabonyezebwa tebaliggwaamu ssuubi emirembe gyonna. Ogolokoke, Ayi Mukama, tokkiriza muntu kuwangula. Leka amawanga gasalirwe omusango mu maaso go. Bakankanye n'okutya, Ayi Mukama, amawanga gonna galyoke gategeere nti bantu buntu. Zabbuli ey'ekkumi. Lwaki otwekwese, Ayi Mukama? Lwaki otwekwese mu biseera eby'emitawaana? Omubi mu malala ge ayigganya abanafu. Muleke agwe mu nkwe ezo z'asaze. Kubanga omubi yeewaana ng'anyumya ku bibi ebiri mu mutima gwe. Agabula ab'omululu n'avuma Mukama. Omubi mu malala ge tanoonya Katonda. Buli ky'akola kimugendera bulungi. Amateeka go tagafaako, era n'abalabe be abanyooma. Ayogera mu mutima gwe nti, sikangibwa, nzija kusanyuka emirembe gyonna. Mu kamwa ke mujjudde okukolima n'obulimba awamu n'okutiisatiisa. Ebigambo bye bya mutawaana era bibi. Yeekukuma mu byalo okutemula abantu abataliiko musango. Yeekweka ng'aliimisa baanatta. Asooba mu kyama ng'empologoma, ng'alindirira okuzinduukiriza abateesobola. Abakwasa n'abatwalira mu kitimba kye. Babonyaabonya bagwa wansi ne babetentebwa, ng'amaanyi g'omubi gabasukkiridde. Ayogera mu mutima gwe nti, Katonda yeerabidde, amaaso ge agakwese, era takyaddayo kubiraba. Golokoka, Ayi Mukama, ozikirize omubi, Ayi Katonda. Abanaku tobeerabiranga. Omuntu omubi ayinza atya okukunyooma, Ayi Katonda? N'agamba mu mutima gwe nti,
togenda kwennyonnyolako. Naye ggwe, Ayi Katonda, ennaku zaabwe n'okubonaabona kwabwe obiraba, era ojja kubikolako. Ateesobola yeewaayo mu mikono gyo, kubanga gwe mubeezi w'abatalina bakitaabwe. Malawo amaanyi g'omwonoonyi, muyite abyogere ebyo ebibadde bitajja kuzuulwa. Mukama ye kabaka emirembe n'emirembe. Amawanga galizikirizibwa mu nsi ye. Mukama awulira okwetaaga kw'ababonyaabonyezebwa. Ogumye emitima gyabwe. Otege okutu kwo obaanukule. Olwanirira abataliiko bakitaabwe n'abajoogebwa, omuntu obuntu ow'oku nsi n'ataddayo kubatiisa.